Mwase mtiano mmekwano janga balunji mbabuza kona tera mwe wale kwe kumira ku Projan Media TV. Mkwano kwange gwe atana wa kusubscribe nga kusabye ochikole mwangu nyo soro kutusako. Mauli ya gafe agabira aga kagwawa. Mauli ya genze na go encha iyo na kuralero. Mauli ya gana kunyo mauli ya sima lunji nakatono. Lumbu ya gaita mupato Uganda avudeyo nategeza bana Uganda nti muongere okusabira Segirinya Muhammad wamuno mubaka mune sewanyana oluvanyuma lwa Segirinya Muhammad okuvayo nagana okulumiriza omukulembeze oba president wanupu okutegeza ensi nti yali emabega webikolwa byonna ebituju ebyagenda okulabika nti bigenda mu maso okubeerawo emasaka sako nokulumiriza abamu ku babaka ba parliamenti abanupu kono okulabika nti naye ayogera n'agamba nti ekintu kino bakirimu bonna okulabika nti ebikolwa ebyobutujju bigenda maaso okulabika nti bibeera mu ggwanga lya Uganda bakutte sewanyana ne bamukwata ennaku emabega ennaku emabega ssatu ne bamukwata ne bamuddusa mu kanyonyi akamanyikiddwa nga private jet ne bamutwala ennakasongola asobole okugenda okulabika nti asisinkana muwala wa General Siliimu Sale amanyikiddwa nga Desire Muhoza Sale alabike nti bayongera okumukakasa nti aveeyo ye alumirize ensonga zino ezaalema Segirinya Muhammad ne bamusuubiza omutitembe gw'ensimbi ayogere bw'atayogere agenda kuvundira mu kkomera ne bail tebagenda kujumuwa ne bamutegeza nti gwe tugenda kukwata tukusibe ebbanga lyonna ery'obulamu ojja kuvundirayo naye bw'ovaayo n'oyogera ekyo Segirinya Muhammad ekyamulemye gwe tugenda kutta tugenda kukolera buli kimu ky'oyagala omubaka ono we balabye nga bino byonna biganye ne bamugyawo ate ne bamuddusa ne bamutwala ennakasongola mu kiseera ekyo kyennyininnyini oluvannyuma lw'ebbanga eryo ne bamutwala agende ennakasongola ametinge General Siliimu Sale ayongere okumukakasa ensonga yemu ne bamugamba w'obanga toyogedde ensonga eno mukwano gwaffe ogenda kutuukibwako obuzibu ne bamutegeeza ekyo Segirinya kyayitamu ekyo kigenda nakusingawo Segirinya agenda kubabika nti agenda kuvundira mu kkomera ate tagenda kuvaayo kati obulamu bwa Segirinya Muhammad bweyongera kuvunda buli lunaku olukya ekyo mwena mwena mukimanyi tetumanyi oba akyaliyo mu ward 8 naye we twogerera akaseera kano alabikanga bali bagambye mu kiseera ekyo obagendayo okumulambula ku lock 5 bali bagambye aveeyo bamudduse ekiro ekyo kyennyini babeko neje bamutwala so tewali amanyi bulambwa Segirinya Muhammad buli butya bwimiriddewo butya enteekateeka z'okulabika nti bategeeza UCC Uganda Communications Commission ebirenga eggalawo emikutu gyonna gyonna ekigezaako okufulumya ekintu kyonna ekikwataganya ne Segirinya Muhammad so ko ne mune sewanyana banange mbasabye mugende maaso nga musabira ababaka bano kubanga Lumbuye yavuddeyo nakakasa kino kyennyini kyenjogerako akaseera kano n'agamba omukulu sewanyana ali mu mikono gy'abakulu bali mukolako baligenda maso n'okumukakasa era bamusuubiza tajja kuweba bail singa tavayo nakatiriza ensonga eyo n'ayogera ekyo Segirinya Muhammad ekyamulema Segirinya Muhammad mikwano gyange embeera yembi nnyonyo ali mulwadde buli lunaku gyona bagambye embeera yeyongera kwonooneka buli lunaku olukya tetumanyi oba gyali oba aliwo tewali muntu n'omu amanyi kiki kiri ku ye naye mu kaseera kano njagala okutegeeza nti embeera yembi nnyonyo yes sewanyana bamugeye bagenda mukola ekyo kye bakola Segirinya bayise nawo mikwano gyange abalungi neyongedde okulabika nti mbawa amawulire mbatuusaako amawulire ag'enjawulo ate amalala gasange ku progenmedia.com agaga entertainment saako n'agaga sports ngenda kumawo nkwongera amawulire agookya ku nsonga eno yennyininnyini toseguka naye gwe asobola okusaba genda mu maaso osabire abakulu bano kubanga baagala baveeyo balumirize nnupu nti yeri emabega w'ekintu kino ebikolwa ebitujjusaako n'ebijambiya byonna ebigenda maaso okulabika nti bigenda mu ggwanga n'ebyo ebyaliwo e Masaka musibe bulungi naye nkomawo kamalufuna ku mazzi g'okunywa.